Denisi, ondeetedde okuwulira nti omutima gwange gukyakola mu nsonga z'omukwano. Ekituufu kiri nti bwe soogera naawe olunaku lulamba, si musujja gwokka gwe gunnomba, naye ebirwadde biwera. Kye bayita insitiria kyonna kimanyiira, kasita obula kye kisooka. Naye nga bwe kiri nti mala okulya enjuba temulinda, nange saagala kulinda. Njagala okukakasa nti ngenda kugabula ekibala mpaka lw'olifa ku nsi kuno. Anti ffe ba ife otumanyi ebyaffe biba byanjawulo. Njagala okimanyi okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwange. Olunaku lwaleero lunaku lwe mbadde sisobola kwerabira, kubanga lundi munda ate nga wala nnyo Kamala. Kwagalisa amasaali bwagakyasiza okubeera amasufu ennyo Kamala omwagalwa, era njagala okukakasa nti aliba ggwe ebbanga lyonna. Njagala nkwagalisa amasaali bwa mpaka lwe ndituuka akaseera nga sikyasobola kwogera, era ngambe nti nze nkimanyi nti gw'oliba okitegedde, newankubadde nti abasinga bo kiri babuzaabuza. Njagala kaddiwa naawe nga sikulimba, era njagala okimanyi nti mu byensaba Omukama njagala atuwangaaze. Nkwagala nnyo Denisi, era njagala okimanyi nti if in love mu buli kyokola mwali. Nze muwagizi gw'olina asooka, era nze alibeerawo kakibeki. Happy birthday my love, era njagala onyumirwe munnange kitaata. Wow.